Yiga Oluganda Bukedde. Awo nakule gulo basebo ne banyabo twalabye ekika ky'amaaso ge twayisa agenda li nti atunula wano naye nga alabye eri alaba eri kakati olwaleero tugenda kutunuulira empujjo. Empujjo nazo ndali naye nga endali ntonotono obulali butonotono era abamu ge bayita endali enangira nga kyava na wano ndi kabaka Suno owokubiri yali mulungi nnyo gw'oyinza okugamba nti bamuyiwako amazzi n'oganywa kati Abarabu bwe baleeta wano endabirwamu agenda okwetunuulira nga alaba amaaso ge si matereevu ng'ate bulijjo bamuwaana nti mulungi nnyo n'anyiiga nnyo n'agamba bano bulijjo bapudiisa buwudiisa n'ata abantu n'ayitiriza okutuuka lwe baamugamba Ssaabasajja ezo si ndali ezo mpujjo ago maaso ga kirangira n'olwekyo sitegeeza nti abalangira babeera n'endali nti babeera n'empujjo naye kituufu omuntu ow'empujjo alabika bulungi sigamba nti endali alabika bubi naye bombi balabika bulungi kyokka ow'empujjo ate ye ayitirira obulungi newakubadde n'ow'endali abeera mulungi mwebale nnyo.